Week yonna eno yamazuukira yonna tukyali mu story ya mukama waffe Yesu. Olwaleero tugenda kusimba nnyo essira ku Yuda eyalyamu Yesu olukwe. Era nga tugenda okusoma ku Yuda ono njagala NUP mubeerewo nnyo muwulire n'ab'enkyukakyuka mwenna. Mukama jabba w'ekigambo kyammwe olwaleero okuyita wano ku SPS Muwire Bible and Politics. So wandika ekitabo kya Matayo sura 26. Matayo sura 26 ennyiriri nga 7 naye tugenda kusomako ennyiriri 26 ezisooka ebisigadde oba tunaabyogera then ebyawandikibwa ebirala binaatwekoonako. Matayo 26 gye tugenda okuba nga tusimbako essira kyekitabo ekikulu. Essomo ly'olwaleero liri awo mu Matayo 26. Obulango busigadde busitandinga Maureen Skin Care Premium Dental Clinic. Omuzimbi ayokya ebyuma plamba afumba ku mikolo waali second term bonobo ina oyagala omwana wo kubako omuteeka nga waali toli comfortable nawo osobola okujja mu kabox n'enkuwa ogenda okuteeka omwana wo. Si charity ojja kusasula byonna mu bibala lumu school fees kulya byonna n'osasula. Omwana ali kubuulira oba naye bw'oli mulabako oba bw'oli mukubira naye nayogera naawe olikkiriza nti nno wali watuufu okuteeka omwana wo. Abantu be UK banayi nina messages nyingi ate okuva lwe nakyuka ku mirimu gyendi nkola under supervision under pressure. Kyovula basikya amasimu gakendera abantu abasinga bagamba pasa tokyakwata simu pasa tokyaddamu message zange ngezaako ziddamu naye ndi a bit tight. Kati bw'ogattako ng'olina okutegeka ekigambo, olina Bible, olina okusaba, olina mpoma satellite, olina kwegamba message zeesala sikyasobola ziddamu nga bwe nali nziddamu. Communication neyeesala naye nnwana nnyo okulaba nga nziramu message. Naye bw'ompeereza message wakiri onkubirako nondekerako missed call. Missed call teringa okujjako ku Friday missed call mba sikyagirabye kuba ziba nnyingi nnyo. Naye ennaku zino endala bw'oweereza message banenyinza olwawo giraba yinza n'okutwala emyezi. Kale ab'e UK bampeereza akalango kaabwe balina okwekalakasa nga ennaku z'omwezi 25 ku Friday eno which is tomorrow but 1. So UK mukwatagane bw'oba oli UK noonya abakulu bammwe mu UK balina okwekalakasa ojja kufuna ebisingako awo. Bambi ab'e UK mu nsonyiwe olyangamye naye pasita lwaki ffe totulanga lwaki totuddamu. Bannange platform yange yonna okuva weeva paka weekoma ya enkyukakyuka omuntu anyigirizibwa onoonya obwenkanya yonna oli suffocated. Platform yange ekyo kyekola ate ku bwereere tewali omuntu ayinza kugamba nti nze pasita yansasuza ssente okuyisaawo eddoboozi lino. Bw'oba wampa information ng'olina information gye wampa ng'olaba sinaba kugiyisaawo nnyina kyenkyayongerako. Tompa message leero naddala nga tobadde toli kubali nompa information tusooka ne tugikebera. Gwe bw'oŋŋamba nti nno obeera Kapira Byongo noonya omuntu ali e Kapira Byongo noonya abekikwatako abali e Kapira Byongo ne nsooka okumanya message eyo ntuufu. Waliwo ennaku ezo ebintu ebibadde bitambula ku social media kuwona ku WhatsApp bipeeni mb'omwana olugikwatako wajja bibuye n'osimanyi bino bwe bimuyiikako akutwako omutwe ate yadduka emisinde ng'omutwe agulese eno n'agenda ng'akaba we maama nfa. Kati eyo message ng'eyo sisobola giyisaawo mpaka okutuusa nga mmaze otutegeera kyabaddewa ewaani akinako obujulizi ki. Kati nenjogera n'oyo naye bwe kiba kikiro kitwala omunaku wano tetukiyisaawo. Wano tuba twagala tugwe kasitompa information ne bweba eriwa naye ngeri mu Uganda oba wano mu nsi tetusobola kulema kuginoonya ku confirminga nti no yeeyo kubanga sirwa kuba nti mba sikwesize naye mba nnyongera abamu mutuwako akantu katono n'okoma onogamba pasa nali badde mbikuwa naye bannaye abasajja batuwulira kati nondekaawo nga ndi mu bbanga then kati mba ntandika okugenda nenoonya nze nenziguka ku kinyusi kyennyini then nendyoka njogera ebintu nga mbikakasa. Wano ku media wangu osobola okubeerawo osobola okujja n'obeerawo n'okola byonna naye media okusaanyaawo n'akatayite kasala ekintu ensobi eba bweti ntono nnyo bweti muganda wange ogenda okulwana ogigolole nga tekikyasoboka. So
tetuli perfect naye tugezaako okubeera nga tubeera newankubadde tulemererwa nga abaana b'abantu naye tugezaako okutambula ne brand eyo ya Bible and Politics okuba nga tutuukagana nayo erina omutango munene nnyo ogw'okusasulira naye Mukama atuwadde ekisa okugusasula. Yes, kale kyekyo. Abe UK mubeere nga mukola ki nga mukontaktinga ba leaders mutegeere ebisingako ku Friday waliyo okwekalakaasa. Mukama abatuweera omukisa. USA erinamu issues. Okay, Trump yajja n'akyusaamuko buli muntu n'afunamu okutya newankubadde waliwo ate abaki ekira kye kyayitamu nti engo yatambulira mu nzikiza omwirima gwakola ki YouTube teriiko. Nimulwa kimubera mu nnimba onangamba teriiko onangamba kweri. Okay, so mbadde kuba USA yes abantu bafunamu okwekengera engeri Trump gye yajjamu abatalina nnyo abatanafuna nnyo biwandiiko baalinyamu ku kyawakati buli muntu n'afunamu okwekengera naye omwirima gwatambuza engo USA yaliibwa ekigenge. USA party esinga obunene ekigenge kyagirya mu leadership era abantu bo ababulijja abatali mu leadership basigala nga balina enjala n'ennyonta naye buli waliwo n'omwe ennaku ezo babadde waliwo platform gye boogererako leader omu okuva e USA n'agamba mbu Trump yawera okwekalakaasa. Dr. Niku n'amugamba kimenyewo Trump tawerangako okwekalakaasa. Americans eri free mu bintu bya democracy. N'amugamba tawerangako okwekalakaasa yakuyisawa yakukutera mu kabokisi era ne bireetamu awo enkayana awo bingi nnyo kuba saaga sikyayagala ntalo nkuze omuntu asobola okunkuba omusekuzo ku mutwe ebeni n'agenda nsanga nga ntonye omusaayi ekyo nenkireka nekiyitawo naye Dr. Nico yamubuuza okakasa. So era yabadde leader ye yatulimbye openire mu meeting n'agamba mbu Trump mwamulowooza mbu bwe tubeere kata tetugoberera gundi bya USA. So naye nga kituufu waliwo abaafunamu okutya naddala babadde tebanamaliriza mpapula zaabwe naye bali abaalya ne bakikwata ne bakikozesa okwongera okutiisa bali mwe Trump ajja batikka Trump ajja bazzaayo Trump ajja batwala. So USA bwetyo nebanga tenabakuddamu mbavu za kuyimirira naye nga tubasaamu ekitibwa aba USA bannange temunkwata bubi ekigenge kyalya wali ku mutwe waggulu awo waliwo ekigenge kyalya kuba mwakola ensobi mwagata simanyi Buganda Bereavement Fund ne mugata simanyi Kabaka Foundation simanyi Buganda Munyango Buganda Twekembe omukulembeze waabyo ate nga wanuupu bw'omugamba nti nabange muje nti Buganda tebyagala ebyo Buganda tebyagala taako kimu takita awo wavaawo problem nti Mpuuga ne Mayiga infiltratinga chapter eyo nga omusimbi muyitirivu nnyo nga dictator Museveni yaguba wadde ekyo nkyogera with authority. Nze nasooka okujja ne breaking ekintu kya Sserunjogi ate nga nkijje mu State House Ntebe era waliwo abantu abaali bankyayawe USA nga tebanjagala kuyogera ku mwana waabwe Sserunjogi bagenda okkizuula. So kati abamu abaali ne Sserunjogi abatamanyika bo baasigalamu munda. Kale kyekyo naye nga tubasaamu ekitiibwa enkyukakyuka esigale ng'etambula eri oyo yenna ow'enkyukakyuka omutuufu mu USA ne bw'okola akatono n'omutima gwennyini guli ogwa change kajja kutuuka era tetukyalina option tulina kuwangula. This is one way ticket tetulina reverse
tugenda bugenzi mu maaso teri kudda mabega. Kale olwaleero video y'olwaleero egenda kubeera mu ngeri ya revision, tugenda kubeera mu revision nga twejjukanya ebintu bingi. Then ngenda genda mu olukuŋŋaano olwabaddeyo eggulo olwa NUP lwe nzijeemu lwe tufunyemu ekigambo ky'olunaku olw'olwaleero. Njagala kwebaza leadership ya NUP, President Kyagulanyi ne top leadership ya NUP. Mugezezzaako nnyo okutulambika, mugezezzaako nnyo okubeera transparent, mugezezzaako nnyo okubeera example gye tuli. Mwebale nnyo nnyo, mwebalire ddala. Era ebiseera ebisinga tetukwata nnyo ekitundu ekisinga obunene ekyaffe okubeesiga, obwesige bwaffe gye muli tetubeesiga nnyo lwa bigambo bye mutugamba nga bulijjo, naye ekitundu ekisinga obunene tubeesiga olw'ebikolwa bye mukola era bye tulaba. Nonno temuli bangi nnyo, era naffe twakitegeera nti temujja kubeera bangi nnyo abajja okikola. Onule abaana ba Isirayiri okuva e Misiri baavaayo lwa Musa ne Alooni, mu nsi ensuubize bayingira lwa Yoswa ne Kolebu. So tekyetagisa bangi nnyo. Ebikolwa Musa bye yakola byamukakasa, Musa ne Alooni bakakasa, era bo babagamba nga Musa genda oyogere ne Katonda wo gy'otubuulire. Gwe genda oyogere naye okomewo otubuulire, ffe tetulina kye tugenda mugamba ayogere nammwe mujje mutubuulire. So tubeebaza kubanga ebikolwa byammwe byogera nnyo okusinga ebigambo. Kati ebigambo bittaanya buttaanya, kyova olaba waliwo ate abalala nga boogera nnyo nga bafubye nnyo okutukakasa naye nga baagaana okuyingira mu mitima gyaffe kubanga ebikolwa birala. Bannayuganda abo mubalaba tobayita ab'okusaaga, weewuunya Lutamaguzi wa DP enduulu agijjawa ku Nuupu. Lutamaguzi omwogerako obwogezi enduulu Katonda etta abantu, naye Lutamaguzi wa DP si wa NUP talina kadi ya Nuupu. Naye lwaki Lutamaguzi wa DP ayina obuganzi mu mitima gy'abantu okusinga former Deputy President Buganda stroke DA musajja wankyukakyuka Kayingo, musajja wa Kabaka ow'ekitiibwa, naye lwaki Lutamaguzi omukwerege wa muzinzi nnyo mu Nuupu? Okimanya awo Lutamaguzi ng'asabye ekifo mu Nuupu awo kati ng'ayagala kifo ku Top Cream ne yeesimbawo n'owa NUP abaddewo. Lutamaguzi ayinza okukulira omuntu akalulwawo kavule ne weewuunya. Why? Ebikolwa bya Lutamaguzi abantu bwe babitunuulira byebyo bye beetaaga, ekibiina si kyekikulu. Kati n'ekyo kitubeerere ffenna ensonga enkulu ffenna yonna naawe gy'oli. Bino bali leaders bali ku level eya waggulu, naye ate naawe olina level gy'oliko. Byokola bisinge nnyo okulabika kubanga ate byokola byogera nnyo okusinga ebigambo. Newankubadde ebigambo ojja n'obyogera n'obeera ne following ng'eno eyange oba okusingako nga buli omu akuwulira, naye ebikolwa byenkola nga siri ku kamera, ebikolwa byenkola ate byo byogera nnyo okusinga ebigambo byenjogera wano mu lujjudde. Abantu bayinza okuba nga tebakuyinaako bukakafu, obanga obukakafu bwe balina tebalina bwe bayinza kubunnyonnyola, naye naawe era okimanya, era bwe babayimiriza ogenda okulaba nga we osemba eri balwanya okusemba emabega. Abo baagala obutaala, naye nakulabidde abantu abalwana okusemba emabega. Ate sigambye nti ababadde mu maaso be batuufu, waliwo abeekazizza mu maaso ku layini y'omu maaso. Bane waliwo omukazi awayagala layini y'omu maaso, waliwo omukyala awe yeekaza yagamba sijja kuvaawo, kale njagala Kyagulanyi angobe. So njagala kwebaza His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Waliwo omwana yateesa ku Friday, abantu bangi bateesa gundi yali yamaanyi nnyo programu eyo,
naye waliwo omwana eyagamba ensonga zayimiriddeko ze zitumwagaza abala temwina kye mutugamba. So njagala kwebaza leadership eyo kubanga ebikolwa bye mukola ebikolwa byammwe ate byo bitukwata bitukutte ku mitima ne ku bwongo oba bituguluwinze bikoze bondi ey'amaanyi ebitundu nga 8 ku buli 100 ebigambo biriko ebitundu 10 era ebikolwa lwe birikyuka temukubanga ku simu yange kubanga nange ne bimala bikyuka ebyange sikuba ku simu yammwe ndiyitirayo eri bwenti nga mulongoose. Kale kakati ekyo nga nkimaze nsooke naki ngenda kusooka n'ekintu ky'okuggyako Museveni alina ebintu ebibadde bimuyambye okutukwata okutufuga emyaka 40. Museveni okutuvaako okuyeba okutuuka awo waali kati okufuuka ekitagasa kivudde kuffe bannayuganda Katonda kutusitula ng'oggyeko Katonda bannayuganda kwekwanya ne tutandika okulaba ebintu mu ngeri ey'enjawulo ne twekolera ku nsonga zaffe. Naye ebimu ku bifundikwa oba bye twayita ebifo ebigulumivu nakabisomesako wano emirundi egiwera mu Bible waliwo ebifo ebigulumivu ebinyweza obukulembeze oba obwakabaka mu Bible. Kati Museveni yali alina ebifo ebigulumivu ebimunywezezza ebimu bikubiddwa ne bisaanawo ebimu akyabiyimiriddeko abijenjeeka n'abiteekawo jjo kazimba mugalu mwamulabe naye mugende mukebere enkalala oyo okulonda kuze naye temusiga bukyayi tayogera ku bawamba tayogera ku bebawamba lwaki oba oyogera ebintu ebisiga obukyayi awe batwagala nga tusirise tuddeyo mu kipipa tusirike batukole biri. Naye ekimu ku kibadde kikutte Museveni be bazungu. Abazungu Bungereza n'Amerika abazungu ababiri abo be babadde bakutte Museveni era nga bamanyi tuli basiru tetutegeera era nabo kati batandise okufuna enkenyera batiddaga naye tetubeesiga 10 ku 10 twesige Katonda waffe 10 ku 10 twesige Katonda waffe 360 anti mwe mwagala kyuka mu 360 awo 360 awo 360 za kwesiga Katonda paichati gweyo. Ekirala twesige feffeka ngaba na Uganda okwekolera ku nsonga zaffe bwe tuneyaze kolerako tewaliwo muntu mwala agenda kujja kutuyingiza mu bi interest bye. Omuntu wenna ng'oyina ekintu omuntu ayagaliza ng'oyagaliza munno abatolo balina olugero olugamba nti akamuli akalungi bw'okasanga okanogo okaleta ku kikomere ewaka nosanga ekimuli ekirungi eyo gy'otambulidde era okinoga oba okisigula n'ojja osimbeko ewaka ofune ebbala eryo awaka. Kakati oba omuntu ng'olina kyoyagaliza ng'oyagaliza bw'oba olina ekirungi munno omukubirako nga waliwo kino ne kino ng'ekiri ewange njagala nkikwagalize naawe okifuneko bwe kiba kinkoze bulungi. Bw'osanga bw'olaba mukwano gwo ng'ekintu ekimufudde nga takubuulirako takwagaliza ku byali ate ng'olaba ali bulungi oyo si munno. Omwana omu waliwo omwana omu ku Facebook okwo yakola content omanyi bino ebintu bino ebya content ebyo birimu message. Omwana yagamba bw'oba olina mukwano gwo nga munyankole naye nga takuwanga nti si mukwano gwo ate kituufu ng'olina mukwano gwo munyankole nga takuwanga nti si mukwano gwo. Kuba bo okweraga omukwano okulaga omuntu nti akwagala oba nti akusanyukidde nte. Now abazungu kye baatukola baddira ekirungi ekyabwe kye balina oba kye baazuula mu by'obufuzi e Uganda ne bakitumma. Kati abo tebaba bannaffe, abo tebaba bannaffe.
Bungereza yali ekyusiza Bungereza yabeerako mu crisis y'ebyobufuzi ya leadership mu lunaku lumu ne bajjako bagundi basatu bana. Awo mu bya Brexit simanyi Brexit simanyi gundi akute gundi byasoka simanyi bwe byali bitandikiriza awo simanyi ne bajja kani ne bateeka kani simanyi Theresa May simanyani simanyi gundi avuddeko gundi alekulidde gundi aze gundi black abo sibakoze ko research nja jibakolera kansooke bano benkoze ko research bembadde mu leero olabe nakugamba Museveni bwe yali ajja mu buyinza alina endagaano ze yakola n'Omumerika. Ezo endagaano zirinako kopi byenjogera mbimanyi nze manyi nga bwe nazifuna. Mu ndagaano ezo Museveni kye yakweka Abamerika oba kye yakweka kye bataayogerako tebanegotiatinga ku human rights, tebanegotiatinga ku ddembe ly'obuntu ery'ebyobufuzi munda mu ggwanga. Mu buwayiro bwonna ekyo Museveni ate ye kye yali ayagala kubanga kye kimu ku bye yali ayimirirako okutusaffocatinga. Kati Museveni n'abeera omuddu waabwe okuva mu ntandikwa mpaka ffe lwe tubalaze nti tusobola okwerwanako. Era tusaagala tubeesige 100 ku 100 nedda tetubeesiga 100 ku 100. Twesige Katonda waffe naffe tusobola kubanga ebbanga Katonda lyatu testingidde okuva lwe yatuleeta kati tumaze okukakata. President yayise ba leaders mu Buganda nga tulina emiliyoni y'abantu yabadde wali ba leaders bokka ekikakasa nti kati tukakase. Nomala ogamba DP nga tebiriimu kugaba ssente DP ereeta abaayo aba Uganda yonna tesobola baweza bwe batyo. Nogamba NRM nga sibya kugaba ssente nga sibya kulimba nobagamba NRM muite ba leaders bammwe mu Uganda yonna tebasobola uwera nga abeni UP ababaddawo ate nga tebabadde ba Uganda yonna. Kati nze mbuuza mmwe ba leaders ababaddawo awo ku kitebe mwenna Museveni atulemera ku kyokujjako nga si kalulu kuba obwongo bwaffe bwe bunaalookingira mu kalulu ajja tulemerako. Tetulina nsonga ze tubanja Museveni enkadde si kuba kalulu nti nkuba kalulu njagala tubisome byonna eno neeno tetulina kye tubanja Museveni. Mwenna ba leaders ababaddawo ebitundu 85 ku buli 100 mwenna muyina amamotoka. Mukimanyi nti emmotoka zammwe ezikolera ddala nga tanka ez'ebyokulwanyisa mu nkyukakyuka wano. Ba leaders mwenna ababaddawo buli omu ne bwaleeta abantu 100 mwabaddewo bameka. Buli omu ne bwaleetayo 100 n'emmotoka ye egi nga yakuteeka mu makubo weewaawo Museveni avaako. Buli eyabaddawo ne bw'ofunayo n'okonvinsingayo omuntu omu ow'emmotoka n'omugamba tuwe ekimotoka kyo oba ntono oba nnene gwe tuwe emmotoka yo egi. Buli eyabaddawo n'aleeta ow'emmotoka ogu Museveni abeera agudde. Wano we tuli essaawa zino abo abantu abo ababaddawo essaawa zino kati ne bw'omutuma ebbeere lya ggoonya alikuleetera kubanga ayagala kaadi. Kati n'okwata ab'ennansana abo abaliwo kuba ab'ennansana waliwo akalulu akagenda okuba akazibu kalulu k'ennansana. Big Eye si wakusaaga, Zambaali si wakusaaga, Kana Kambata si wakusaaga, bantu basatu bonna si bakusaaga. Wakayima ye yagwa, Wakayima ye yavaako, ye yalya alidde ezize yagenda tagenda. Sikiwa nti Wakayima oyinza n'okwonoona ssente z'okukomawo. Wano Wakayima wanyampira mugundi mu palamenti. Speaker now who is that in Buwakai? You Nansa and apologize. Never know I've been Nansa and Namu. Nchoke danger. Okay, to you. Kati abantu basatu ababe Nansana. No batuma no bagamba aleta wane beri lya gonya. Aleta gonye na munga ajije muleke Victoria gwempa kadi. Bwota werwa bonna bakuletera gonya. Kana Kambata asobola okugenda muleke Victoria na akuletera gonya.
nga tagiwadde eddagala nga tagikubye esasi ng'agikutte bukwasi mu ngalo bwe vwi ne Zambala agikuleetera. Kati essaawa zino y'essaawa gye tulina obbakozesa bye twagala. Luli twasooka balonda ne tuteesa nti tumaze balonda mugende tukolaganire wamu tujjeko Museveni. Ffe be baaleka eno tetujjangako kigere. Okuva lwe twalonda 2021 ffe twagwa eddalu paka n'olwaleero tetujjeeko kigere. Be twalonda ne bagenda ne batulyamu olukwe kuba twali tumaze obbalonda. Kati ene essaawa tusooka senga tubagamba tujjeko Museveni tubalonde. Kubanga luli twabalonda tujjeko Museveni. Ne bagenda ne basangayo ebisiike ne batulyamu olukwe. Kati kityanga tumaze obbawandiika ne tubagamba mugende mujjeko Museveni. Mujje tubalonde. Asinga okukola mwabe Nansana asinga okuziba Hoima Road gwe tuwa kadi. Olabo banga Museveni anaasulako abo ba commanders basatu Big Eye Zambale ne Kana Kambata basobola okutugirako Museveni ku Hoima Road ne bakuleetera Museveni nga bamujje mu tanka ne bamuleeta nga bamusibye enkoligo anti baagala kadi ya Nuupu. Bwe twasooka obbalonda baatulyamu olukwe kati tusooke tumuggyeko kubanga tumubanja akaluka 2021. Protestive vote etandikire ku bo betulonda protestive vote nga Museveni taliiwo n'ekyo nakyo kisoboka. Who is Kana Kambata? Johnny Bosco Serunkuuma ye Kana Kambata. Now mwababadde awo buli omu n'afunayo ow'ekimotoka ogu ne tugamba buli muntu buli ali ku kadi buli ayagala kadi ya MP kale ya MP funayo ow'ekimotoka eki kansala leeto wakamotoka katono bwe kaba kavetizi chairman ero C5 leeta ne bwebera taxi. Museveni atulemerawo okujjako tetulina nsonga. Abaana baffe 18 abaabula bali luddawa eyo n'ensonga siri givaako mpaka tuyina abaana baffe abaabula abaana baffe 18 abatalabikako nga babula 2021. Excuse me banaye munsonyiwe abaana baffe 18 bali luddawa. Kibalama Johnny Bosco ng'ogamba oyo omu, Luwemba Mustafa abo 2, Lukwago Martin abo 3. Soko lindeko Johnny Bosco Kibalama, Luwemba Mustafa, Lukwago Martin, Semuddu Michael, Nalumoso Vincent, Musisi Mbowa, Damulira John, Mbabazi Moses, George Kasumba, Sesazi Isma, Mubiru Hassan, Zimura Dennis, Chiria Peter, Wangoro Shafiki, Sempija Yuda, Kanata Muhammadi, Baguma Joseph ne Godfrey Kisembo. Abantu bafaba ababula bali luddawa. Government ekirizibwa okubuzaawa abantu babula batya. Tetulina nsonga bwova kwabo waliwo abali mu makomera abatawoza, waliwo be bawamba, waliwo ne be bawambye leero, waliwo be bawamba gye buvuddeko, bali mu makomera, abaana bali mu makomera, abantu bali mu makomera n'abamu tetubamanyi. Nabadde ne bangamba ekkomera ly'enjeru waliyo abaana be bakwata mu byambalo bya Nuupu
tebalipotinga abantu baabwe batyo okulipotinga babivaako naye babagamba bwe munaleeta emmundu nga tubata tebali registered anywhere mu likodi za NUP naye bali kukomerawo enjeru laba yeggulire lino NUP Masaka okulaga obutali bumativu babadde maka ga Ibrahim Kimera amanyiddwa nga Miguna omutuze wa Kyabakuza B mu kibuga Masaka ngono yabuzibwawo Sabiti 2 emabega nga tebamanyi bimukwatako. Kalanda Husaifa eyaliwo nga Kimera atwalibwa annyonnyodde nti abatwala Kimera baali bawerera ddala nga bajja n'omusirikale wa poliisi nga bwannyonnyola. Ne bajja omukyala n'angamba nti bano nzize nabo okulaga nti bo tebalina mutawaana. Ne bateeka mu drone ne batambuza Masaka ne bagamba mugambo omusajja jja okolera ekyekizibu kyonna togenda kuddamu kulaba wano. Ne mukubira ne mugamba nti yanguwa paka omusajja lwe yajja ne bamutwala. Mukyala we Shamim Nabayinda ne nnyina Grace Nakalisa bagamba nti omuntu waabwe okuva ewaka waliwo abaamukubira nga bamuyita okukanika essimu. Yavaawo ssaawa 11 ez'ekawungeezi n'agenda ekyabakuza nga musiraamu amuyita agenda akanika essimu. Oyagenda nali ndi wano ssaawa emu kitundu ez'ekawungeezi nga bangamba drone emututte. Buli amundabiddeko nsaba amukole ki amundeetere. Mu kiseera kino basobeddwa kubanga Kimera yabadde buli kimu awaka era abadde takwatibwako mbuzi wa misango. Siwulirangako nti yabbye, siwulirangako nti oba yakubye muntu abeera wano n'alima olumala okulima nagenda mu tawuni n'akanika amasimu. Yabuuzibwawo simulaba alabirira abaana nange nze nnyini yandabirira nalwala sikyalina ssente munoonya anguze. Nze mbaweerera kati obudde buno nze mbaliisa sina kyakulya sina ssente sikola yabadde atulabirira mu buli kimu. Abakulembeze ba NUP okuli Kanyike Evans n'Ekibuka Moses basabye abalina omuntu waabwe bamukomyewo. kwata muganda yaffe nga Kimera Ibura kutusindikamu ntiisa ffenna tubenga ebyobufuzi tetwagala na bisemberera kyetusaba abakulira ebitongole by'ebyokwerinda abakwata muganda waffe Ibura Kimera okusookera ddala kwe kumuleeta mu kkooti bw'aba alina omusango. Omwogezi wa poliisi mu Greater Masaka Twaha Kasirye akikaatiriza nga batamanyi mayitire ga Kimera kyokka nga bali mu kunoonyereza ku nsonga eno. Tuli mu kuginoonyerezaako tulabe baani abaamututte naye nga wano ku poliisi yaffe taliiwo. Tulinawo ensonga enkadde Museveni zaatukoze. Ekizibu kyekiri mu kumala okulonda 1 confusion zigenda kutandikirawo abo boolaba abakuba engalo ababadde awo abalagambo ba NUP nnyo bangi ku bo baagala kaadi olunaamalirizo kaadi jjukira eryemu ku buli kifo ejeegi naye kuliko abantu 9 omusanvu gujja kujja independent awo batono nnyo abalina omutima ng'ogwamagala wumalo Magala Umaru yekka bwe kadi bw'atagifuna ye yalangira n'agamba negase kwafunye kadi n'atambula naye n'akulira campaign zonna eza Nalukoola bamagala baliwo batono nnyo abamu ku bba abazze okufuna kadi Museveni yabasindise PLU yebasindise okufuna kadi za NUP atagifuna agenda kujja independent awo emiranga gitandikiraawo. Kati olumalirizo okulonda baba tebakyayagala kyakaali kuba abaataddemu abamu bagenda kutunda amataka bagenda kutunda ebijja by'abajjajja baabwe ayuwe mu kalulu. Kati olumalirizo akalulu tayagala kumucyankalanya kubanga waliyo miliyoni 3 ezisooka za mmotoka 2 ezo zalina okuzzaayo wamanerenda mangu asobole okununula ebijja bya jjajjaawe. Awo tayagalawo kutabangula ggwanga ekyo kye bayita okutabangula eggwanga kati. Awo baba bakitaputamu kutabangula ggwanga. Awo tuba tuwoomye tuba tugenze mu myaka egi emirala. Protest vote nungi era njiwagira era njagala naye protest vote tusobola ogigendamu nga tugigendamu okuprotestinga nga tulonda abo abajjeeko Museveni. Obanga tuli kimu nga tugamba nti ekyo kye tugenda okukola tewali nga tukanyiza bwe bakumma kaadi togenda. Kati njogera n'abaakalulu siyogera nabana abeena abaffe njogera n'abaakalulu kati wulira nkugambe wogenda okukirabira abangi ku bo bagenda kujja independent kubanga waliwo abanyiga amapeesa era president yakyogedde eggulo waliwo abatusindiseemu abamu nga tetulina nabwe tubawona obviously ng'omulabira ddala kaadi yagifunye dda naye weewawo nga si waffe.
ate bane mwezi senganze mbadde Uganda mbadde ngenda kusaba president bampo okusunsula okusooka nzile bampo okusunsula okusooka nkwata benansa na bonna kana Kambata Zambale nani ne Big Eye nembagamba mugende mukasenge wali mukome wonga mundetedde erinnya limu mugende mukasenge mmwe bennyini mujje wano nga mundetedde erinnya limu kati bo bagende bakanyizeeyo oba omwe asasula banne oba ababiri basasula omu oba omwe asasula abana oba bakanya ne beeyogereza mugende muleete nga ndi wano nyine ejjambi yampagale njiwagadde n'omunnyo abantu mulema mutyo okwogerezeganya buli omu n'abulira munne byayagala okukola ne mwenda bwe mulema mukomeewo wano mbatemeko emitwe nnondo omulala nga mwenna mbagyewo nga mpagadde ejjambiya yange bulungi buli kifo nembayingiza mu kasenge muleete erinnya limu ate mumala oddindeetera nga mmwe mulindeetedde atojja independent nkutemeko okugulu erinnya lye mundeetera lyempa secretariat nze temukayana mumpe okubasunsula abo olabe mbuna abantu mwenda baagala kadi emu kisoboka tugiyuzeyuzeemu atugiyuzeemu buli omwafu n'akabajjo muyingiraawo muleete erinnya limu bwe mugana mbasaleko emitwe lwaki mwagala otukutula kutulamu wano nze ndi wakana Kambata gundi Kiseka kirabika wa Zambale kati ate tutandika okubagana n'Kiseka no muyingiraawo muleete erinnya mulimpe erinnya limu kati nze ngamba omuntu tekako epipa y'amazzi awo mpagale ejjambiya nkubabule mbababule mwenna basatu bwe mukomawo nga temwetagguludde wakiri mukomeewo ng'omu avuddemuko oyo yagende mwe muddeeyo mukomeewo mundeetera erinnya limu wulira paati wano twabalonda ne mutugamba musisi ali yekka gye yayitamu musisi yayitamu ekabonera bali bameka bwe wabaayo omulala ng'ayingira mu lumu ne musisi bakomewo nga babeetagguludde bo bennyini bampe erinnya eri kuba kaadi nnineegi nze gwempa kaadi eyange n'agitwala eri ku secretariat nga gwe bawa kaadi tewaba na buzibu bwonna mu NUP ate mumale okwerondamu ate oyite emabega ojje independent nkunoonye n'ekkutiya nkutemeteme nkuteke mu kkutiya ate tubeere ne kwekyo wamawulira paati wano twabeesiga ne tubalonda mugende mujjeko Museveni ne mugaana ne mutuukayo ne mulya kati paati 2 mujjeko Museveni mujje tubalonde omuntu anoonye ekifo ky'ebyobufuzi aba yagwe eddalu atuuka ekintu kimutikka ku mutwe kyonna nkugambye obulogo buli mu basajja abo abakola ebyobufuzi ebyo naddala babeeyagaliza abantu basaddaka n'abaana baabwe abantu abo bakola ebintu by'otamanyi muwendo agenda kumusamize omusamize n'amugamba genda ofune omulalu weebake ku mulalu omulalu oyo bwona omwebakako abantu bonna ogenda basuula eddalu nga bakwagala omusajja n'anoonya omulalu n'amwebereka kati essaawa zino bw'omugamba nti genda oleete Museveni nga mulamba wano ajja kasooberera akajje ku mukolo ng'abantu tebamanyi mujja kuba muli awo ku NUP omuntu abaleetereka Museveni ng'akasibye kuba ayagala kaadi yammwe nkugambye president n'abagamba Museveni bw'aba kwali tetugaba kaadi tugaba kaadi nga Museveni avuddeko buli omu aba ayagala okukulaga nti ye yakutte Museveni amuleete mutabani wa Museveni yalimba Museveni mbw abadde akutte ekkoni mbw asanzeewo ebidomola sapatu ne bulangiti bye yakomawo nabyo ne bamusimba obwa jeno yagamba nze mbadde muleeta naye musanze yakamala okunaaba ebigere bwati era bwe mukanze sapatu azisuddewo zizino era sapatu zakkoni era omwana bane mwana wa Museveni akoze ekintu kabuze Katonda akwate ekkoni andawe yazisanzeemu ebituli andawe yayakkoni erimu ebituli era byonna muhoozi yabizudde bannange omwana yeebali olaba President Museveni no bwe yatuwa omwana naye nga byabulimba omwana ne bamusimba obwa jeno kale aleeta ndawe ya Museveni se kaadi tukusimbirawo kaadi olaba abaana beni UP bwe bayingira state house awo bakuleetere Kazambia ali awo ojja kutya kubanga twasooka ne tubalonda mugende mu mujjeko ne mugaana kati musooke mu mujjeko mukomewo buli omuntu muwe ekifo ennansa na tubawe kaadi 3 buli omu afuneko constituency ono akikirire Kibuloka oli akikirire ku Masitowa oli akikirire Yesu Amala zonna constituency embalala nga gye ziri embalala waliwo akikirira Kibuloka Nansana
waliwo akiikirira masitowa nansana waliwo akiikirira Yesu amala mwenna tubawe ani omala sibamaze Museveni bw'aba avuddeko byonna tujja bikola anti memba wa parliament agenda kuba afuna obukadde 5 omusomesa $3 omusecurity $3 dokita $5 memba wa parliament $2 kati mwenna tubawe anti kuteeseza ku Zoom modernization kuteeseza kubate mwina we mugenda kujja mwenna tubawe ate $2 honalebo $2 ateese atateesa abireke bw'oba oli memba wa parliament ng'oyagala kifo kya memba wa parliament nga tosobola kutufunirayo kimotoka kitulera kimu kati gwobeera tosaana kuba memba wa parliament nga tosobola kukonvinsingayo ow'ekimotoka omu akikiike mu kkubo azibe ekkubo gwoba tosobola kubeera memba wa parliament kale mwe bannange okujjako Museveni kantu kati nnyo bwe kati Museveni we yatuuka bwe kati wulira kati bwe tosituka okwerwanako wano Mukama atuwadde time ey'okututendeka ebyobufuzi okuva President Kyagulanyi lwe yajja okutuuka leero kati omuntu tayinza yingira byabufuzi nga talina fuutu soja kubanga fuutu soja ly'ejjinja ery'oku nsonda erinyweza politics wo ate oyogera ekigambo nga bw'oba toyina fuutu soja toyimirira mu bantu nga toyina bafuutu soja kati kitegeeza ffe bannannyini byabufuzi toyina KDF toyogera kakati wulira Mukama atutendese ebyobufuzi kati ffenna tuli banna byabufuzi mu ggwanga Uganda kati tusobola okusituka ne tukola ku nsonga zaffe wulira abazungu balina ekintu kye baazuula ffe ne bakitumma bo ne bakitukweka Museveni yajja mu mwaka gwa 1986 yasangawo omukulembeze gwe bayita Ronald Reagan yajja 1981 n'avaako 89 Museveni okuva lwe yajja afuze ne ba president ba America 8 kati bali 8 Museveni aliwo ogu kati tubuuze Bannayuganda ffe tutegeere nnyo okubanga tukyali n'omu ffe tutegeere nnyo nga bali basiru abakyusakyusa oba bali be basiru nga ffe bagezi oba bali be bagezi nga ffe basiru Reagan bw'avaako mu 89 Museveni yaliko Reagan n'agenda nga bafuze bonna George W. Bush najja n'ava 89 paka 93 George W. Bush senior Bill Clinton n'ava 93 paka 21 Museveni kwali bisanja 2 George W. Bush senior junior n'akwata ekintu 21 paka 29 Museveni kwali Barack Obama 2017 Museveni kwali Donald Trump 2017 2021 Museveni kwali Joe Biden 2021 2025 Museveni kwali Donald Trump n'akomawo Museveni kwali kiki kye baazuula bo mu kukyusa ffe ne bakitumma kiki Museveni kye yatuulira awo interest kijje balinaawo nga Museveni yekka yagituukiriza kubanga tulabika ffe basiru bo abakyusa be bayimirizaawo ffe beefuula abatuwa obuyambi era $1 za Amerika esindika $1 okuyambako oku Uganda obuwumbi 7 era lwaki ekitegeeza ffe basiru bo be bagezi naye nga bukyanga bazituwa tezituyambangako bakakyusa ba president 7 abamu ku bo nga bafuza ebisanja 2 myaka 8 bekyabwe kyeneena nga bafuga nadda n'agenda n'omulala najja n'akomawo ogwokubiri n'agenda n'omulala ba president 8 Uganda tulina omu enguudo mu Kampala nfu amasomero mafu buli kimu kifu Abamerika batusimbye oluseke wabula bo batulaga mbuno be batuwa naye batuyonka batumalawo ekyo ekyama bakitukweka era bwe tusitusa okwerwanako obalaba kati baagala kwefuula abatuwagira kati navudde mbagamba ffe bwe twenunula abala bonna bajja tusangayo ffe tusituke twenunule
mukimanyi nti Museveni tumuwadde beeto tumanyira bwe tusirika Museveni tumuwadde beeto okuwamba abaana baffe era jabba wamba era kyabawamba kubanga ali mu comfort zone nga twakedde ku machane tuteeke eggwanga ku bunkenke Museveni atandika nayo okulowoozaako wa wabayita okudduka kati tusobola okuteeka bato ku bisumuluzo by'ekkomera twagala bisumuluzo bya kkomera kuta abaana abatalina musango Museveni abate oba tumugyeko ebisumuluzo twagala ate abaana abatalina musango oba tuggyeyo ebisumuluzo ffe tubagulire Amerika ekyusizza emirundi egyo gyonna be basiru ffe bagezi oba ffe bagezi nga bo basiru Tanzania Nyerere nga Museveni kwali Hassan Mwinyi paka 95 Hassan Mwinyi n'avaako Benjamin Mkapa okuva 95 paka 2005 Jakaya Kikwete okuva 2005 paka 2015 John Pombe Magufuli okuva 2015 okutuka 2021 Suluhi yaliko ba president mukaaga abatanzania be basiru oba ffe basiru abo bonna bafuga Uganda ino omukulembeze ogu Tanzania gitunulire ebintu byayo byonna enguudo zaabwe ekonome yaabwe demokrasi waabwe n'ebirala byonna kiki kyoyinza okwepimapima ku Tanzania Kenya Moi Kibaki Uhuru Kenyatta kati kuliko Ruto Uganda tulina omukulembeze ogu naye ffe tusinga okuba obubi mwezi ensi zonna waliwo ekintu amaaso gaffe ge kiyayaana okulaba waliwo ekintu amatu gaffe ge kiyayaana okuwulira waliwo ekintu emitima gyaffe gye kiyayaana kwe kuwulira nti nno Uganda efunye president omulala ekyo tetukifunangako tetukiwulirangako emitima gikifumiitirizaako naye amaaso tegakirabangako ku mulembe gwaffe Mukama atutereddewo avenues nyingi ez'okuyitako okuwulira eggulire eryo tusobola okuwulira eggulire nti Museveni adduse tusobola okuwulira eggulire nti Museveni ali mu kkomera tusobola okuwulira eggulire nti bannange mutabani wa Katongola asimwewire afumise Museveni ekiti ennyuma n'amutta nulya nti mumutya temwagala biboogerako tusobola okutta Museveni ng'ali munte anti agiremeddeko ate nga yabba nzibe tusobola omuttirako njagala mponinge NUP Mukama abataddewo mu mulembe guno mutuyambe mu biseera ebifaanana bwe biti mutunule nnyo nkaliriza kyansi yamwe tebayitako nkiddamu Mukama abawadde byonna abakulembeze ba NUP His Excellency Kyagulanyi Mukama abawadde byonna biri mu ngalo zammwe kyansi eyo tebayitako mugikozese mu biro byammwe senga ebiro ebyo bikuyitako wulira olaba ebintu ebyo ebyakaadi ebyo bye tugendamu ebyo FDC ina we yabeera ng'erina abantu abaddala ye Museveni mpologoma nkadde eteegera ku luzzi bweti ye mpologoma nkadde eteegera ku luzzi bweti gwe bamala okuwa immediately be banamala okuwa kaadi wepaba NUP NRM jaba sponsoringa campaign mumanye ekintu Segirinya kye yakola ekyamuvirako okufa Segirinya ne Sewanyana
okimanyi nti sente ze baalya baazirya mu campaign. Nkugambye sente ze baalya baazirya mu campaign era baagenda beevuga aba mu motoka egi ne bagenda ekapeeka. Buuza Sewanyana bwagamba nti nimba nve ku internet weewaawo nga bamaze ofuna kaadi sente bazinona kapeeka ne baba wa assignment bo ne balowooza mbu tebajja gikola bajja zirya. Gwe banamala ofuna kaadi ebitundu 80 ku buli 10 bajja basponsoringa kubanga bajja kuba beetaga kaadi kubanga jjukira bw'anaamala okulya kaadi we paba gwabadde naye mu leesi nga bamufandinga jangu independent nga nono bamufandinga owa kaadi ng'oli abeera w'amaanyi mu namba 2 nga nono abeera w'amaanyi mu namba 1 bonna ayitamu NRM tefiirwa. Awo we wajja okutandikira okulemaza Museveni okulemaza protest vote tajja giremaza ku lunaku olutumala agiremalize eno mpola n'amanya nti bonna abasponsorinze bonna mugenda okutuuka okugiranga ba MP benyini bagamba bane tukuume emirembe bannange nedda bane mu musirike tukuume emirembe musirike tukuume emirembe bila 3 Wulira bampuuga we twabategeera nti batulidde mwaka olukusuwe baalutuliramu bampuuga batulyamu olukwe nga tukyali mu campaign bino ebintu njagala tubijjukire twetegekere protest vote ng'obudde bukyali era temugamba nti nno nkuba kiri nedda munkwate bulungi byonna tubiringizeemu evvuunya lisobola beera wa bwe tuba tutuuseeyo kubanze ndi ttiimu egamba leero kubanga siyagala tenze wano ntegulule nti njagala njogere ne protest vote nungi tusobola okukola protest vote nga Museveni taliiwo ne tukola protest vote NRM as a party nga Museveni taliiwo ne tubalaga ne batafuna mubaka n'ogu mu parliament ya Uganda weewaawo nga tewali najesimbyeko ne tujjawo Museveni tewali muntu ayinza kugamba nti nzijidde ku kadi ya NRM tewali waawa yagala NRM n'ogu bonna bali olwa bukunkumuka Museveni bwabawa kati protest vote tusobola ogikola nga Museveni avuddeko kuba je Museveni bye tumuvunaana Museveni criminal emisango je tumuvunaana giri criminal rape murder obubbi Museveni tumuvunaana ebintu biyitirivu nnyo bye tusobola omujjirako leero nkugambye buli ali ku kadi ya buli ayagala kadi ya MP atufunireyo ekimotoka H nze atalina kifo kyenjagala nyine ebimotoka 7 kati weewaawo nyine ebimotoka 7 okimanyi nkuwe namba zaabwe nzisome wano ozibulire kati batidde bagambe banawe omwana atikabako ebintu byayogera agenda tuwaayo nyine ebimotoka 7 gobanga obyagala kati mbikuwa kati nyine owa kampani ya Greda ate omwogedde njagala bigureda byonna Museveni abikumeko omuliro kubanga lwaki balina bigureda byabwe nga tebabituwa lwaki balemera bigureda byabwe jo wana abantu bafiira wa ekiteezi nga ab'ebigureda baagala sente okusimula y'abantu nyina kampani ya Greda nga yetuwa Greda musajja alina bigureda bye byonna abituwa ku makubo oba babagalewo temutuyambye temutugasiza muli awo mutudde butuuzi wulira olwaleero mu Bayibuli njagala njogere ku kintu ky'okulyamu olukwe olaba abantu abalyamu olukwe bwe bafaanana abo abasajja batulyamu olukwe balutulyamu tetunnaba na kutandika kisanja nga tuli mu campaign naye nga Museveni ye yamaze dde okuli Museveni twali mu campaign nga ye alaba avuddeko nakugamba abeera ne kati Museveni ali mu kubonaabona n'akalulu Museveni alina ebizibu bibiri alina ekizibu ky'obulamu bannaye Museveni mulwadde lwakuba mumulaba emisana wano nga ajja atambula n'abatiisatiisa
Museveni alina ebizibu mulwadde weewaawo Museveni ne tumala tumusitressingamu ennaku 2 nga tetuvudde ku kkubo weewaawo adduka bw'atabwatuka kufa kubwatuka nnyama kusammukira bantu ayinza okwekuba essasi mu mutwe kalina ekizibu ky'obulamu kasula kakekejjana kalwadde mukalabira awo kalwadde bamanyi n'okukateekako ne oxygen nno bayambeko amawuggwe naye emisana ne kajja ne kayanguwako nane tokaba naye akasajja kabadde ki kati wulira alina ekizibu ky'obulamu naye yabakola technicalities aziteeka mummwe munda mummwe tugenda okumala okulonda nga ye Museveni mugumu nti Mpuuga agenda kimukolera Mpuuga Seggona baani group eyo Mayiga bagenda kimukolera era Museveni yali akimanyi bulungi nti abagendo kimukolerako weebali ye nga ye ateekamu katono nnyo ekisinga obunene Mpuuga yakyetisse oluvannyuma lwa Mpuuga okumumanya kati era muffe agenda zimbamu Mpuuga omulala kabe Kasinge yamuzimbye dda nga temumusuubira nti yoyo ye Museveni nadde eri n'akuba obulatti kati politics asigadde yenna ali mu Bayibuli Mukama Katonda w'ekisa jangu okosomesa oyigirize ganya ebigambo bino Mukama ebiri mu kitabo kyayo kya Matayo 26 otuwa amakulu amakusika agalimu agasooka ag'okungulu naye n'amakusika agali munda tusomesa otuyigirize mu linnya lya Yesu mwana Katonda ayinzibena nange oluvannyuma lw'okubuulira abalala ate nemu okubatasaanira in Jesus' name amen. Wulira kansooke nsome Bayibuli bwe mala ate nzireyo eri mu politics 26 Matayo essula ya 26 kukulya lukwe awo olwatuuka Yesu bwe yamala ebigambo ebyo mundeetera abakulembeze bonna wano muwulirizeewo nnyo Omwoyo Mutukuvu ayogere nammwe byonna n'agamba abayigirizwa be nti mumanyi nti olw'ebbiri walibaawo okuyitako n'omwana w'omuntu aliweebwayo okukomererwa awo bakabona abakulu n'abakadde b'abantu ne bakuŋŋaanira mu kigango kya kabona asinga obukulu eyayitibwa Kayaafa ne bateeseza wamu Yesu okumukwasa amagezi bamutte naye ne bagamba nti tuleme okumukwatira ku lunaku olukulu abantu baleme okukaayana naye Yesu bwe yali mu Besaniya mu nju ya Simooni omugenge omukazi najja gy'ali eyalina eccupa ey'amafuta ag'omugavu ag'omuwendo omungi ennyo n'agamufuka ku mutwe ng'atudde alya naye abayigirizwa bwe baalaba ne banyiiga ne bagamba nti gafudde kigano kubanga gano singa gatundiddwa gandivuddemu ebintu bingi okuwa abaavu naye Yesu bwe yategeera n'abagamba nti munakuwaliza ki omukazi kubanga ankoze ekigambo ekirungi kubanga abaavu be muli nabo bulijjo naye temuli nange bulijjo kubanga bw'afusa amafuta gano ku mubiri gwange anziraze okunziika mazima mbagamba nti enjiri eno bulijjo eneebuulirwanga mu nsi zonna naye ky'omukazi ono kyakoze kinaayogerwangako okumujjukira awo omu ku abo 12 eyayitibwa Yuda Isukalyoti n'agenda eri bakabona abakulu n'agamba nti mukkiriza kumpa ki nange ndimuwaayo gye muli ne bamugerera Yesu yali alina event z'ategeka yali ategeka okuyitako yali alina byategeka ng'ali ne Yuda already nga Yuda ateekateeka kulyamu Yesu lukwe nga bwe muteekateeka akalulu nga bwe muteekateeka okugaba kaadi mu already mulimu eyayiikiddwako edda omwoyo ow'okulyamu olukwe Yesu ateekateeka naye n'omusajja omwoyo yamaze dda okumwambala abasajja baleri bagamba tumukwate naye si ku lunaku olukulu kuba ku lunaku olukulu abantu bajja gugumuka oli n'avaayo n'agamba nze nkisobola ne bamugerera ebitundu bya feeza bimeka ebitundu bya feeza 30 n'asookerawo okunoonya ebbanga bw'anaamuwaayo ebitundu bya feeza 30 n'atandika okunoonya engeri gy'atandika okuwaayo Yesu amulyemu olukwe. Wulira abantu abali awo abali mu byobufuzi abasinga baayingirirwa omwoyo gw'omululu omwoyo gw'obulimba omwoyo gw'obunanfuusi kuba okulyamu olukwe tekutambula kwokka kutandika n'obulimba kutandika n'omululu kutandika n'ebibi ebirala n'emize emirala mingi gyegatta ne givaamu okulya olukwe. Nkugambye abangi bali awo kati bakola nnyo ne bw'omutuma ggonya mu nnyanja agireeta lwaki agireeta kubanga kulyamu Yesu lukwe. Event eyo Yokaana yagigira bulungi event eyo
kansoke ngendeko mu Yokaana essula 12 essula ya 12 Yokaana 12 awo bwe zaali nga zisigaddeyo ennaku omukaaga okutuuka ku Kuyitako Yesu n'ajja e Besaniya eyali Laazaalo Yesu gwe yazuukiza mu bafu awo ne bamufumbirayo emmere ey'ekyeggulo ne Maliza n'aweereza naye Laazaalo n'aba omu ku abo abaali batudde naye ku mmere awo Maliyamu n'addira laatiri ey'amafuta ag'omugavu ag'omuwendo omungi ennyo n'agisiiga ku bigere bya Yesu n'attaanya ebigere bye n'enviiri ze ennyumba n'ejjula akaloosa ak'amafuta naye Yuda Isukaliyooti omu ku bayigirizwa be agenda okumulyamu olukwe n'agamba nti kiki ekirobedde okutunda amafuta gano okugaggyamu eddinaali 300 okugabira abaavu kale yayogera bw'atyo si lwa kujjukira abaavu naye kubanga yali mubbi. Nakugamba bw'osoma Bayibuli n'olaba entambula za Nuupu Kyagulanyi Ssentamu zikuleetera ekifaananyi ekyaliwo nga Yesu atambula mu biro ebyo. Bano balipoota babiri baali ku event emu. Matayo alipootinze ekikye nga kiri jeno. Ye agambye bw'ati omukyala bwe yajja n'asaanikula eccupa ey'amafuta n'agasiiga Yesu ku bigere nti awo abayigirizwa ne bagamba kubanga kirabika Matayo we yali atudde n'ebyaliwo ye yakitwala jeno nga bagiragira awo teyamanya origini wa we yava. Kati Yokaana ye yaliwo, Yokaana ye yamanya ani yakireeta. Yokaana agambye bw'ati, Yokaana bw'alipootinga agamba bw'ati naye Yuda eramu Yesu olukwe n'agamba maama tekisoboka ekyo amafuta ga bbeeyi nnyo akakaloosa ka bbeeyi nnyo lwaki akoonoonye lwaki tetukatunze n'akatuwa ne tutunda ne tujjamu ssente ne tuyamba abaavu abanaku ono ye amugjeyo nti Yuda oli ye yakirese mu jeno kubanga we yali atudde ndowooza teyamanya ani yakigeneratinga ye yawulira bw'amayi naye lwaki tetukoze bw'ama tolaba kati Yokaana ye yamanya nti ono ye tulabokoza. Era Bayibuli egambye bweti Yuda yayogera ekyo si lwakuba yali ayagala okuyamba abanaku naye kubanga yali mubbi. Okulyamu olukwe kubamu obubbi. Mpuga yatubba nkugambye aleeta ekisonga nga bwakibaguza mwenna mukigula. Yuda ateekwa okulyamu olukwe naye ng'alina reasoning capacity. Yuda yali yabadda ssente z'abanne naye bo ne basirika abamu ne batakimanya era Bayibuli ekyogera. Yayambaliranga ensawo n'atwalanga bye baateekangamu. Ye yatambulanga nabyo oba ye yabitwalanga ye yabibbanga. Yuda tayinza kubanga kwolo obubbi buno obwava ku Bayibuli bwemulangira. Kati ye Yokaana yakijjayo bulungi naye akuwadde n'ensonga nga bw'ogitunulira olaba ntuufu iyi lwaki amafuta agage miliyoni akaloosa ka miliyoni 2 mpuuga ne banne baalumwa empuuta omusajja gye yaleetebwa pulezidenti lwe baamukuba akakebe kati ya gaasi baayombera empuuta nasooka n'engireeta mu security alert lwe baafuna chance okujja mu kamera bakyogerako maama kati fa batasobola kuleeta mpuuta okwetona amaganzi tunafuna kadi kati fa batasobola leeta nte tuddewa era kyenvudde ndeeta eddi simanyi DA gwatayina mbuzi ngeri tobasobola kutwala mbuzi kufuna kadi ojje wano tukuwenga ng'ekintu kimulumanga nabi bagamba ne mulowooza nnimba bayombera empuuta ne bagamba maama eyo empuuta yonna kati empuuta agenda girya fa baali tunze empuuta ne tugula materiyo ne tuzimba enguudo mu Kampala. Wulira kamala okukulaga Yuda ow'omulembe guno byasobola okwogera ne byayogera ne bwasobola okwekweka bw'oba tomutegedde n'otakitegeera nti n'oyo Yuda. Abantu abali mu kitundu boogere ku nsonga zange. Wano baali bamaze okutubba omusimbi ne bagamba bagenda kutambuza regional parliamentary sitting. Yuda najja n'agyogerera nti eno ye phase esooka ya federal system of governance. Buli kitundu kyogere ku nsonga zaakyo. Yuda akunnyonnyola ezo ssente bwe tuzi senga tutunzaako ke boonoonye wano tusobola okuyamba abanaku. Wulira Yuda. Twabale sinajja mu parliament nga twagala okuteesa kugabana obuyinza ate oli agamente ekisoboka ndowooza ffe abaagala ennongosereza ez'amangu mu ngabana y'obuyinza laba enswera ku ttama zaali zimusolodde ku ttama laba enswera
tugezezaako zikolera Kampala ulabaga muno nsala omugambo tulaba enswera twagala abantu abali mu kitundu kyabwe bawulirizibwe n'ensonga zibawanise mu waggulu ziweebwe obudde zitegerebwe bulungi owulira Yuda kiwandooza omuzinzi n'okwongera okwogera entula za palamenti owulira Yuda bwasengeka ensonga owulira Yuda bwasengeka ensonga Yuda akusengekera ensonga ng'olabira ddala ali ku mulamwa naye Bayibuli egamba bweti yayogera bw'atyo si lwakuba yali mutuufu kubanga yali mubbi leka nkikuddiremu wano okiwulire enziremu nkulage Yuda era Bayibuli ekyogera bulungi nti yakyogera bw'atyo si lwakuba yali akitegeeza kubanga Yuda yali mubbi Essueya 12 Essueya 12 ku bigere bya Yesu natanya ebigere bye n'enviiri ze ennyumba nejjula akaloosa ak'amafuta naye Yuda Isukaliyooti omu ku bayigirizwa be agenda okumulyamu olukwe n'agamba nti kiki ekirobedde okutunda amafuta gano okugajjamu eddinaali 300 okugabira abaavu kale yayogera bw'atyo si lwakujjukira abaavu naye kubanga yali mubbi ye yayambaliranga ensawo n'atwalanga bye baateekangamu palamenti egenda kugezesa okukola free test ku federal system abantu abali mu kitundu boogere ku nsonga zaabwe nga nsonga zaabwe tulabe zinajja mu palamenti nga twagala okuteesa kugabana obuyinza ate oli agamba nti tekisoboka ndowooza ffe abaagala ennongosereza ez'amangu mu ngabana y'obuyinza tweddwa omukisa okwongera okutegeera kisobola okukola kubanga ensonga ezimu tezisobola kukolebwako nga tuli Kampala bwe tugezezaako zikolera e Kampala zifuuse ensonga za kumyangu gyogenda kugunyamuka twagala abantu abali mu kitundu kyabwe bawulirizibwe n'ensonga zibawanise mu waggulu ziweebwe obudde zitegerebwe bulungi kiwandooza omuzinzi n'okwongera okwogera entula za palamenti ez'omu bitundu yayogera bw'atyo si lwakuba yali ayagala federal system kubanga yali mubbi Parliamentary Commissioner and the former leader of opposition in Parliament, Mathias Mpuuga, has rebounded with a litany of proposals for constitutional and electoral reforms. These include restoration of the term limits for presidency, voting of the vice president as is for the president, constituting an upper and lower legislative houses, curbing the number of MPs to about 300, with each district represented by one male and one female MP, among others. Speaking at a press conference at Parliament, Mpuuga noted that he is due to ask for leave of Parliament next week to start his consultation on these constitutional and electoral reforms to anchor the population's views before he returns to Parliament. I'll be able to now formally seek from the Speaker with the way of naye yamulyamu olukwe to seek leave of Parliament Bayibuli onyuma to be able to sponsor a number of bills that will catapult a conversation we catapult even nayo musajja ono we catapult that in my view and the view of those yayogera bw'atyo si lwakuba catapult kubanga mubbi Bayibuli yayogera ekigambo kino nga kiramba kyonna ng'ekisimbye bulungi bwe yayogera bw'atyo si lwakuba yali ayagala reforms kubanga mubbi catapult that will give way to a national conversation, to a better election, give an idea of a free and fair process. Mpuuga has also listed a number of reforms in the electoral laws to cater for voting for diaspora and prisoners, where he proposes that polling stations should be erected at embassies and in prisons to allow voters in those jurisdictions their right to vote. Mpuuga also declined calls from the DP bloc to front him for presidency in the forthcoming general elections. Mbu abasibe balondere mu makomera n'abebweru balondere ku embassies zibeere polling stations. Catapult yayogera bw'atyo si lwakuba yali ayagala bibeere ayogera bw'atyo kubanga mubbi. Bannange Yokaana alina ebintu bye yaripotinga. Luka yaripotinga enjiri ennungi ensunsule kuba ye yali muyivu, ye yali yasoma. Enjiri ya Yokaana eya Luka yanjawulo ku bye yaripotinga kuba ye yali muyivu. Kati ate ono ye Yokaana yaripotinga bye yalaba yali alina memory, ye yabeeranga ndooza kumpi awo yalina ebintu nkugambye alina event ze yawandiika nga banne tebaziwandiika. Emu kuze ya Lazaro yagiyina ogwo okuzukira kwa Lazaro yakuyina yekka. Omukazi w'okuluzi yamuyina yekka. Ow'okukidiba yamuyina yekka.
yali attentive nnyo mu bintu bye yali reportinga Yokaana agambye bw'ati kyali bwe kitu yayogera bw'ati si wakuba kintu kyala kyonna tabalimba mbu yali ayagala reforms no tabalimba nti yali ayagala abeebweru balonde because of Katapaluti kubanga yali mubbi kati mpugo kimanyi nti no era ntwala omukisa guno okutegeeza abaana b'ekkata mwenna mukimanyi nti no Katapaluti y'ekkata baagigadde mukimanyi nti embase y'ekkata nzigale genda ku Google oteekemu Uganda embase mu kkata tegenda nakulaga n'okugijjako baagijjeeko Kezaala wali aba mu bantu olukwe mbu Museveni akuwadde obwambasada saba buli akuwano ku Kezaala ne bagamba Kezaala ali wano yeepangisiriza Kezaala abonyebonye ne embase emyaka ngeegi nga ali awasi k'omuguwa saba buli wano ku Kezaala saamubabulirako wano saba buli wano ku Kezaala abonyebonye ne gu embase gwa wano ekkata okutuusa lwe yagugadde n'atambula n'agenda abadde yeepangisiriza Kezaala abadde anyuka ekiro n'agenda akola obwasikaali nga naye asikaali wano omanye ennaku Kezaala gy'abonaabonedde wano abadde agula paketi ya kubusi emu n'agirira wiiki namba nze kubusi ngula kaveera n'enkalya kubusi 12 nenzira nengenda nenebaka nempulira nga siwulidde namu Kezaala abadde alya kubusi nga azibala alyako katono n'anywa jjaga y'amazzi saba buli wano ku Kezaala embeera gy'ayitamu Saji babuli wano ne mulowooza nsaaga kati embase baagigadde kati Mr. Katapaluti tulina Katapaluti wano Bayibuli egambye empuuga yayogera ebyo si lwakuba yali ayagala diaspora eronde olaba obwa constituency emu bonna mwabusambye ne mubuyuwa dwe munaabala obwa wano ng'obwakazo Angola mwaganyo bonna mwabuyiye ne kakati bukyaliwo nabagamba waliwo omukyalo omu constituency polling station eri mu lujjalwe n'olwaleero akyakumisa obululu bwa his excellency abukumisa sigiri n'olwaliro wenjogerera wano babala obululu bulinga boxi zonna ziriwo simanyi N to B simanyi B to SWA to Z zonna nga NUP Kyagulanyi Center mwazi wangudde obululu obwo baabulekawo abukumisizze sigiri emyaka egi n'olwalira kyabukumisa sigiri Katapaluti Mpuuga yayogera ebyo si lwakuba yali abitegeeza Mpuuga yayogera ebyo kubanga mubbi kati nze mbuuza sebo Mpuuga olw'okuba tetwagenda mu regional sitting tewaliyo federal taata omanyi ebiseera ebyo twakuba Mpuuga nga n'enswera zimunyookako bannange twakuba Mpuuga Mpuuga yampoomera ebiseera ebyo nakuba Mpuuga Katapaluti by then he was Katapaluti laba enswera eyo yali stress ye yamukuba n'emubotola ettama olabye tokweka ttama vaawo ojjawo olabye mungabana y'obuyinza tuweeddwa omukisa okwongera okutegeera kisobola okukolako kubanga ensonga ezimu zisobola okukolebwako nga tuli Kampala bwe tugezezaako zikolera e Kampala zifuuse ensonga zaabwe muveeyo ffe abasobola ozikolera e Kampala tujja zikola nedda bwe ziba zibalemye okukolerako e Kampala muveeyo ffe tubalage kye bakola wulira yayogera ebyo lwakuba baali batubbye yayogera ebyo lwakuba yali mubbi tuzeeyo mu matayo njagala NUP muwulire ebigambo bino Katapaluti ali wakati mu mmwe Matayo 26 essula ya 26 kiriwo okuyitako gy'onookuliira n'agamba nti mugende mu kibuga ewa gundi mumugambe nti omuyigiriza n'agenda eri bakabona abakulu n'agamba nti mukkiriza kumpaaki nange ndi muwaayo gye muli ne bamugerera ebitundu bya ffeeza 30 n'asookerawo okunoonya ebbanga bw'anaamuwaayo naye ku lunaku olusookerwako olw'emigaati egitazimbulukuswa abayigirizwa ne bajja eri Yesu ne bagamba nti oyagala tuteekereteekerewo okuyitako gy'onookuliira n'agamba nti mugende mu kibuga ewa gundi mumugambe nti omuyigiriza agambye nti ekiseera kyange kinaatera okutuuka ewuwo gye nnaaliira okuyitako n'abayigirizwa bange abayigirizwa ne bakola nga Yesu bw'abalagidde ne bateekateeka okuyitako awo obudde bwe bwawunge wulira Yesu ategeka event ennene bw'etyo
batambula bonna naye wakati mu bo mulimu katapaluti. Ye eri amaze okuyogera nabo, amaze okusaba omusimbi, amaze okulya olukwa, amaze obubbi, amaze okugira. Wulira, abaana baffe abali mu makomera bonna babataddeko omusango gwa kulyamu nsirukwe gwe batazizza. Naye ffe bwe twakwata Mpuuga nga atuliddemu olukwe bagamba ezo ensonga mwazikwata bubi. President yagambye ensobi ebeera nsobi tewali gikwata bulungi oba biki, ensobi ebeera nsobi naddala ng'agikoze aganye okwenenya. Yabadde atusomesa kye bayita gaslighting. Mmwe bwe muba temuwulira bigambo bya mukulembeze mmwe mugende mubiwulire bulungi. Ife bwe tukwata atuliddemu olukwe olw'ensonga tuba tugikutte bubi. Naye abaana Machete mbwe ali mu kulyamu nsirukwe. Okulyamu olukwe kibine mu Bayibuli. Kakati olwaliro ate bano bakatapaluti be batusindiseemu muganda wa. Bakatapaluti be batusindiseemu. Betusinga okuyimba. Abamu kube musinga okuyimba awo naddala bafutu soja. Kubanga basinze bayina omusimbi bakuba empisono n'okuba empisono. Tetuba kulabukirira Mpuuga abaana n'olwaliro ku kitebe bakyaka abampuuga. Ku kitebe awo abaana bakyaka abampuuga. Bo bali bamanyi nti abawanga leader nga vice president. Kumbe catapulting them. He had already started catapulting. Nga abatwala. Abamu twabayamba buyambi okuba exposinga yali abatutte. Through mu kuba exposinga. Ne balinnya ku kya wakati. Kubanga ffe abali ewala n'eggwanga ffe tuli okumpi n'ensonga ezitambula mu ggwanga Uganda. Twabataasa okuboogera nti gundi nakulabyeko wano. N'olwaliro abaana bakkiza bagamba Mpuuga ye sente yazituwa. Kati no kambabuulire waliwo n'abali mu makomera. Wulire ekigambo kino statement yangenda kujogera njireke mu bracket. Waliwo n'abali mu makomera nga bavunaanibwa ssente Mpuuga ze yabawanga tebamanyi. In bracket nkikomezaawo. Bibabona tini byo bagamba. Waliwo abali mu komera nga Mpuuga yali yamala dobba sportinga nti banajja betaaga n'abawo omusimbi omuyitirivu nga abawadde nga leader tebakyalina we bazijja nga bali mu makomera kati. Ukimanyi ekyo? Tansirike. Catapulting. Event yegenda mu maaso naye n'abali enkwe batandika. Mwe bali muri omusajja yadduka n'ateesa ne bali n'akomawo ne bategeka event. Wulira lwe twali ku event nga Yesu atudde. Era n'atuula okulya n'abayigirizwa 12 era baali balya n'agamba nti mazima mbagamba nti omu ku mmwe anandyamu olukwe. Kati Yesu ekyamuyamba eggulu lyamuwanga security alerts. Yesu eggulu lyamuwanga security alerts day and night. Sina linnya lya muntu gwe mmenye. Sina linnya lya muntu gwe mmenye. Sina linnya lya muntu gwe lyenjogedde. Wulira. Ne banakuwala nnyo ne batanula kinoomu okumugamba. Yesu n'abagamba nti wano we tutudde wano waliwo agenda okundyamu olukwe. Eggulu president yakyogedde. President yakyogedde. Waliwo wana agenda okundyamu olukwe. Nti mukama wange yenze naye naddamu n'agamba nti oyo akozezza awamu nange mu kibya yanandyamu olukwe. Omwana w'omuntu agenda nga bwe yawandiikirwa naye zisanze omuntu oyo anaalyamu olukwe omwana w'omuntu. Omwana w'omuntu agenda mu ggolo ye agenda mu destination ye naye zisanze oyo agenda omulyamu olukwe. Mmwe bantu mmwe muteekateeka otulyamu enkwe naye omwana w'omuntu ateekwa okuwangula eggwanga Uganda. Munnayuganda ateekwa okuwangula Uganda. Munnayuganda ateekwa okweddiza obuyinza naye zibasanze mmwe abatulyamu enkwe. Tuteekwa okuggusa ddiiru eno. Yesu yali alina okuggusa ddiiru eno by all means naye zisanze oyo andyamu olukwe. Yesu yagamba omwana w'omuntu yagenda kukiggusa naye zikusanze gwe katapaluti. Gundi kozi luli yagamba kaki? Kyandibadde kirungi eri oyo singa teyazaalibwa omuntu oyo. Kyandibadde kirungi bantu mmwe senga temwazaalibwa. Kyandibadde kirungi bantu mmwe ne mutayingira mu byabufuzi okusinga okuyimirira mu nkyukakyuka mu kulemesa enkyukakyuka y'Abannayuganda. Juuzi omwana yagamba abayimiridde mu nkyukakyuka mwetereeze kubanga enkyukakyuka ejja kubafuula oluguudo ebayiteko by all means. Yuda eyamulyamu olukwe n'addamu n'agamba nti labbi yenze n'amugamba nti oyogedde. Nkugambye waliwo ababadde ku layini ey'omu maaso
mu maaso bwe bati nga beebo Yuda tekimugana kusembera kakati ate ye Luka ayogera bulungi nti yamuli kumpi ng'alina mu kifuba kye n'amuwa ne kiisi Yesu n'amubuuza Yuda ondiddemu olukwe nga onnywegera ababbi bali awo era kati yene sawa gye tulina ey'obakozesa kati eno ye sawa gye tulina ey'okubakozesa kati kubanga baagala kaadi bwe banaamala okukwata ku kaadi bagenda bazinisa dingidingi mujja kakasa baabakwatira ekalangala Katapaluti bamulekawo abaana bonna ne babagira president bamutwala yekka ne bamuteeka mu nnyonyi president baatuuka kuleka Victoria ne bamugamba tusobola okusuula mazzi tukujjemu tukukasuke n'abagamba mu nkasuke kasita kamera zalabye nga mwe mwankutte mweno adamba banaye waliwo ebintu Museveni byanyumya eyo byanyumya ku Kyagulanyi oyo sentamu ekimu Museveni kyanyumya ku Kyagulanyi sentamu okimanyi olunaku lwe basisinkana Makerere ku Mandera lwe yamugirako enkofiira omusawo lwe yamugamba lwe yajjako mbu enkofiira y'abachwezi n'amubuuza ng'akutte mu ngalo Museveni ekintu kyateerabira era kyatagenda kwerabira paka lwaliyingira ettaka mbu Kyagulanyi yamunyiga engalo yakakwata engalo n'azinyiga ng'omuntu bwakunyiga bwati bwe yakanyiga engalo ne kawulira nga kafa era bwe kaavaawo engalo nezisa n'olwaliro Museveni akyakinyumya genda okibuuze Kyagulanyi sentamu pulezidenti wange bw'agamba nti nnimba tuddamu okundaba mpozi nga yakyerabira Museveni akinyumya nti akasajja ako kanyiga engalo era takyasobola kuddamu kumuwa ngalo ze yazifotola bwati bwe yakakwata n'aziwumba bulungi bwati n'azinyiga bwe katono kakuba enduulu oba yakwata guno omukono omufu oba yakwata guli naye yagunyiga ne kawulira bulungi ng'azifotola n'olwaleero kakyakinyumya eyo gye kali omusawo yamugamba ku olwo nga bw'owulira bwe yakunyiga bwati obuyinza yabutwala ali okumpi kibuuze pulezidenti bw'agamba nti nnimba toddamu kundaba bamutiisa ne bamugamba tukujjemu tukusuule mazzi n'abagamba munsuulemu kasita kamera zo zalabye nga mwe munnina eba naye njabba wandiikira akatabo waliwo ebintu bye nnina eyo munda olumu kingamba nze njogera nveeyo ngekya kingamba geza oyogere Katapaluti n'amekinga sure nti ono bamutute bano babatutte bwali bo baali olwedde bayingidde akalulu ffe twali tulimu bo baali bamaze n'okulonda olwo mu bwongo bwabwe bayibuli egamba nti n'atandika okusala amagezi ag'okumuwaayo awo wonna ng'asala amagezi nupu ne bagisala supidi weewaawo Museveni yali avaako 221 senga si Katapaluti olunaku lwe mwalonda bosi lwe baalonda bo baali bamaze okuyingira mu bisenge by'amakolero ga Waaka nga bategedde abaana bano bwe babeerawo bagenda kukola kino bwe bakola kino ne bakwata tebabakwata nga 3 nga meka babakwata nga meka nga 3 mulumu nga meka bonna ne babakwata ekalangala bonna bwe boxing doba yaloba boxing doba byali biki gundi lwali omu ku nnaku ezo nga tulonda January 14 naye nga ye Museveni abibala ebya January 14 yabikwatira mu December mugendo tuka January 14 nga ebyo yabigema dda Katapaluti duli twabalonda mugende mukole ne mugana kati musoke mukole mujje tubasasule kubanga luli twabasasula mukole ne mugana okukola kati mukole mujje tubasasule fe abalonzi weetuli